Ono Kadaama muka yasuula omuganzi we eddalu olw'okumwendako ng'ali ku kyeyo katukaddemu. Ono mwana muwala taggwa malojjo yasuula omuganzi we eddalu lwa kumwendako ng'ali ku kyeyo. Era nga nsuubira abawala bangi nnyo mukola ebintu bino. Abamu mubasuula eddalu lwa bwenzi, abalala mubasuula eddalu lwa kubaliira ssente. Kati gwe awuliriza akatambi kano gw'olowooza ddi omuntu lw'olina okusuula muganzi wo eddalu? Oyina ddi musuula lwa bwenzi oba ddi musuula ng'akubbidde ssente z'okoze ku kyeyo? Era akatambi kano tugenda kabateerawo mukawulirize bulungi nga ye yeewaako obujulizi nti ye yasuula omuganzi we eddalu lwa kwagala mukyala mulala lwa kumwendako. Ate nga nkimanyi bangi nnyo mugenda kusanyuka mutandike n'okunoonya abasawo mugambe ekyo kye yakola kirungi nnyo n'okumutta yandimuse. Kale nze nkimanyi nti munnange obwenzi si kyekintu ekirungi buli omu kyayagala. Buli omu aba ayagala waawo omuntu omutima n'oyo amuwe ogugwe. Mweyagale kyenkanyi. Emitima gyammwe gibere nga gikubira kumu, nga mulowoolereza kumu, nga mweyagala, mwezimbe, mwebeererewo. Abasajja abamu tebabikola. Kati mukazi wattu oli ku kyeyo opambana okola omusajja omuteekamu ssente okola bino okola biri n'okizuula nti azitaddemu omuntu omulala, toyinza butamuloga. Tudde ku mazima. Yenze Sheila Adita obutambi nga buno mbubateerawo nnyo nga njagala tubeere nga tubuyigamu. Beera omu ku abo abayigira mu butambi buno ng'okomentinga tumanye endowooza yo era tusobole okumanya nti akatambi kakutuuseeko. Ku mikutu emirala gye ndi tonsubwa embeera yo, twegatteko tubeere nga tusoma tunyumirwa. Katugendeko mu katambi ka mwana muwala eyakoze ekitakoleka eri omusajja we. Ono alikiddira oba yansibisa n'empaayo ssente n'alya ssente zange nimusuula eddalu. Kati ne bambuuza okumusonyiwa mpeeki, kati yagamba okumusonyiwa alina kumpa nte. Oyagala yakate? Kati Guy ne mugamba no, tutegala kugenda mu hotero nkola tugatte ssente tufune ennyumba tukole ki tupangise tubeere ffenna. Kati ne tufuna ssente ne tugatta, bwe twagala ne tubeera like myezi nga 8. Kati Guy n'atandika okwekyusa neyekyusa. Kati yali yidi. Tewali nta kye nali nkoze. N'akyuka eka. Kati Guy olwakyo kati n'angamba alina omukazi we agenda kujja amufumbira eyidi. Ne mugamba afumbira eyidi mutwale ewalala gy'abafumbira eyidi naye si wano. Kati Guy n'afuluma ng'omuwala atuuse kuko ng'agenze mu kimama nze ndi mu nnyumba. Tulaba neba n'enfuluma n'epita n'ebomu ne mugamba nina kye ngenda okwekola naye ngenda kwena. Mugamba nina kye ngenda okwekola. Omukazi n'agamba kiki ogenda okukola? Ne mugamba nina kye ngenda okwekola. Kye nakolanga omukazi agamba tobaako ky'okola. Namugamba Guy agenze kima muwala agenda mufumbira kiyidi. Kati omukazi n'agamba tobaako ky'okola, gulawo ennyumba teweesibirayo. Ne mugamba akangende ku dduuka. Nagenda ku dduuka nagula sakati z'ejjirita 6. Nze nagala sakati z'ejjirita 6 naye nga mpulira obusungu. Negamba netulawe nti mu nnyumba negamba nti otwala obulamu bwange kankwate ebintu byonna mbikole ki mbisaleesale mbyonoone n'ensalasala. Guy n'ankwata n'ansiba. Bwe bansiba ne bansaba ssente nenkola kifani yange nensasula. Atwamala nengamba sijja kugira ki ne Guy nenkola ki nemusuula eddala naye kati yagwa eddala yali akasasiro ne vidiyo njeina. Lindako mami. Tugende mpola. Omukyala ono Guy okukuba yali alazeewo. Okunkuba?
No, Guy teyankuba. Guy yagenda kugundi kuki kukuba okupiikinga omuwala kati mugenda opiikinga omuwala yalaze omulabe ewaka nga nze ndi mu nnyumba nepita neba ne mugamba Guy agenda kunkola kino naki agenda kukola ki agenda kukola kino agenda kima muwala agenda kukola kifumba Guy angambye nfulume nkole ekimuvire tansangamu mukazi n'angamba tekisoboka kuba mwagenda okujja wano mwezi babiri nga tukola ki tubalaba tagenda muleeta wano ne bangamba ayingira ennyumba kati nze muyingira ennyumba nentuula neŋamba nenfuluma ne bangamba olazaako nze kudduka kugula ki juice kumbe ngenze kugula magirita kati ebintu n'obisalasala n'akusiba ogambye wamaliriza okoze otya natula mu nnyumba nga nze ŋŋenda kwesalasala nedda kyembuuza yeesewo byonna byaggwawo n'akusiba ku poliisi gwe n'omukola ki yagwa eddalu wala nga sikulimba kati oli musanyufu ndi musanyufu Miki jasi yaleeta omuwala ewaka omuwala n'atayingira mu nju gwe n'omusuula ddalu so kati wakuwayo akate ng'omusonyiwa eddalu lino kati wali musuula kati aliwa nalekayo mu tawuni wali omukyalo omu alina restaurant awo mu Kisenyi n'angamba Roger yagwa eddalu mba naye ng'omulabako mba naye otubonya ekisoboka musonyi kuba nze sisobola ku kyeyankola akatambi keeko akakoleddwa mwana muwala kansuubire mukawuliriza gwe wenna eyasubwa okukawuliriza luli nkusaba leero tokasubwa kawuliriza olunaku olwaleero ogenda kuyigamu ogenda kumanya nti abantu abamu tebaagala kuzanyira ku mitima gyabwe abantu abamu balina emitima migumu abantu abamu tebasaagasaaga abantu abamu tebalina muzannyo nga bw'aba akedde ku makya n'ayatula nti nkwagala aba akola ki era kano akatambi kajja kuyigiriza nti gy'okoma okuzanyira ku mutima gw'omuntu omuntu oyo asobola okukola ky'atalina kukola naye ng'omuntu amuleetedde okukikola ensobi yeyo mwana muwala oyo mu ngeri gye yasuulamu omuganzi w'eddalu ng'oyinza okugamba tebeeyagalangako tebeeyitangako mannya tebeebakangako bonna tebeegattangako yakeera bukeezi ku makya ng'asuula musajja ddalu just like that ng'entabo bwenzi baana bawala kano kammwe kankabaddiremu bw'okeeranga ku makya n'olya toli wanted mu relationship gy'oyagala tambula makubo go bw'okeera ku makya n'owulira nti you're no longer needed in the relationship tambula ogende tokola mwana wa munno kintu kyonna bannange nedda olw'ensonga oli mukyala ffe tutondawo ojja keera ku makya omwana omulala akikkolere muwala wo oba bakikole mutabani wo ogenda kwogera otya ate erimu abalenzi abasajja bw'okeeranga ku makya ng'owulira omukyala tokyamwagala mutemu bulungi mutuule wansi mwogere omugambe omukwano ngezezzaako naye ndaba tetulina gye tulaga mbadde nsaba buli omu atambule makubo ge kimala obwo omukazi ono obudde obumala yeerowooze kikyagenda okuzzaako naye omusajja ajja mu bulamu bwo n'akukyawa mu kaseera k'osinga okumwetaagiramu mu kaseera k'otasuubira mu kaseera nga tonnaba kwetegeka ye omusajja agenda okukyawa omukazi already ng'ayinawo omukazi omulala gw'agenda okuteeka mu kifo ky'oyo wabula ffe abakyala bagenda okutukyawa nga tetunnaba na kulowooza oba nga tetulina bantu mu bulamu bwaffe bulala kuba ffe abakyala tubeera committed mangu nnyo okusinga abasajja ti omukazi asobola obbeera n'omusajja n'aprioritizing omusajja n'agamba z'ono ye bba wange ng'omusajja omulala ne bw'ajja tasobola kumuwa matu
kati bw'oba omanyi nti omwana w'abendi tomutwale tomumalira budde kyanguye okukikomya mangu omuwe n'obudde obuwona yeeyongereyo mu maaso muleme tuuka ku bizibu nga bino. Yenze Sheila Adita Empagala.